Nkwaniriza munange alaba a video eno. Nze Bantam munonga bulijjo. Mukwano gwo. Songa za music zinjagala tuogereko. Music naye alinga ekintu ekirala kyonna. Okugeza soda. Abannaffe ba Emma abafuwa bia. Bia. Engoye. N'ekirala kyonna. Oba ne kamera eno. Ayagala okutundibwa ensi emutegeere. Ebiseera ebisinga mutabula kye bayita music distribution ne music marketing. Ebintu ebyenno byawuka. Distribution ne marketing byawuka. Kakati omuyimbi wenna ebintu ebyo byombi obyetaaga. N'ebyetaagisa kukola nga obyawudde. Kati ate music ono abamu bw'akola oluyimba alussa ku YouTube for example. N'ofunayo kubo views nga 18. N'ogamba kano akayimba nno tukagenda kukola. N'okolayo akayimba akalala ne kafuna views nga 19 oba 17. N'ogamba ki ekigenda maaso? Ekigambo view kitegeeza nti abaalabye. Tekitegeeza nti oluyimba lubi. Oluyimba olubi mmala kululaba. It means when I click, I play the video kwe mmanyira nti oluyimba luki lubi. Buli bw'onfuna views nga ntono, kitegeeza abaalabye oluyimba baabadde batono. Ekireeta ekyo kwe kuba nti oluyimba tewali maketinze bulungi bantu kululaba oba kukitegeera nti gye luli. Gwe ne bw'onooba oyimba nnyo naye nga abantu tobatwalidde ky'oyimba omala budde. Kampu eky'okulabirako omuwala mulungi nnyo omuwala abeera mu kikomera tavaamu. Emmere bagimusanzeeyo buli kimu. Omuwala bw'addaawo ng'agamba abasajja baabula banaakusanga wa fulumako ebweru bagema bakulabe. Kati ne music bwatyo bwali. Kola oluyimba lwo. Oluyimba lukube abantu. So ngezeeko okulaba nti tomala gazzaako luyimba lulala kubanga wafunye views ntono ku YouTube. Ekigambo view kitegeeza abaalabye. Oba otakasiimye oba akasiimye amala kukalaba. Kitegeeza yongera amaanyi mu kutegeeza abantu nti oluyimba lwange gye luli ku YouTube. Oba abantu okuwulira oluyimba lwo oli kimuddusa ku YouTube okukola ki? Okulukebera. Mukama akunkumbire tujja kuddamu.